Okay, nkulisayo nyo mu musical break eyo. Chibozibozi chibade chagena maso. Manye bise yo singa witu mula muko ya. Tusigala no mu studio nga tuwege ya muko. Nga tulaba kino chiyambe chitia, kino chikoze dba chitia, kino tugenda chisa o tutia. Owoli yao nafe netuja nenzi kilize kanya bifonga yetu nabiba. Nga tunabite kama matuga mwe. Mwe nakutuwa ide mu kumula ko nyo mula mago nakuleke dente. No, copyright mu Uganda mweri. Nesawe semba yo tuli mkuogera ku copyright. So choyino kula amatugo gawa ule. Tugende maso nis. Yes sir. Mu Uganda tuina copyright era copyright ke kisoko tunye mu kamera yo chinyonyoro mimbi wa gospel right copyright now. Copyright already tujirina. Era che bali mu kola eri just amendment okutereza munti. Je tulina eri outdated ya 2006. Okay. Then policies za 2010 or 11 now. If I'm not mistaken. Already weri. So ekitegeza ebaddengawo. Ebaddewo. Okay. Iba denga o. Na yeji bali mukola just iba amendinga. Eberenge tu kagana na ebipi ebili wo. Na kuzuna tulinyo digito. Binji ebipi ebize. So kati bali mujikola eje eberenge kuatagana na ebili wo kati. Ok. Njia galo chidambule. Copyright chechi. Kakati copyright. Njiza chinyo nyolanti. Obwa nanyini. Ntela nyo chiwele kizampo kutaka. Iriye chapa. Omuntu wagira nafune takali iriye chapa. Tugambe eka tano. Ne chapa nga chisoma manyage. Nti Dennis Wanta. Te eka tano. Zizo. Government ya chimanyi nti zizo. Neba chairman ni wama nyiti chi. Zizo. Na yes quota. Bwajana wera kutakele. Abaisa. Abaise. Nazimbako ne nyumba. Na malake miaka kumi. Okay. Afuna wanda nyini. Okay. Nti tosobola kumugoba kutaka eryo. Okay. Aba ina kuegula nakola ki? So you na see how funny it is. Natch owning. Kati no luyim na nyimba somehow zili bwezi chonti. O copyrighting oluyimba lonti luluo nti tuchimanye dobozi lilyo oina receipt zilaga nti luluo oina buli kimwe kiraga nti kicho. Owe takajja kudira a fencing ettaka eryo. Teri agenda kuliyingiramu. Okay. Kati ne music copyright to enforcinga. Okay. Nti teka lino ebanere teka mu nkola. Bono labo oluyimba luwota luteka. Wota walukusa kulukozesa. Okay. Nga talukozesa mu kufuna mu sente. Okay. Obero ine chiku backing mu mateka. Okay. Okuclaiming ekintu ekyo. Okay. So generally sijja kunyonyola nti ekola bweti ne bweti. Ez example zisobola okukijjayo obulungi nti to enforcing copyright. Okay. Nti wobanga egwanga liyagama nti teka bweriri nti likwata kino ne kino. Likuyamba wano ne wano. Okay. Obo sobola claiming ekicho. Yeah. Yes sir. Masavu olowoza wimba gospel manyi ku copyright eno. Ero olowoza copyright eno inenge je profiting am music wa wimba gospel. Abatono abakoze research bajimanyi. Okay. Ndi copyright. Kiba cha bwanda nyini. Okay. Kati nga wanti enya big massive. Ndiyangi. Nze yatula ansi nenji yanti kano kona kena kuwa wekati. Singa nkusanga okoze seri nyeryo. Nga waita big massive. Yakuza mukuru. Ati wafuka di big massive. Okay. Onfuna. Yes, sir. So, chiba nganti cha bwanda nyini changi. Ochegera. Ndi wemba nkoze sati. Oba mchitenji. Ndutunze chitegeze yo design yangi era eba ya masavu nesi nga kusanga kati nawo kugamba zia jikola autuja kudate mukola chi kukayana so kachegeza nga Mr. Nisi wagambi oluyimba rangi ochegira tokena dukoze sagwe ofune mu saint atenze ondabe ngomba zenga nyini ruonka nyini ruonka tongo ngamba rwachi abayimba gospel mutambulia kuchi ku boda kangwe kiza incident. Omuchitafe mkatonde chwe nji yaja mundongo. Apostle Grace Lubega, with due respect. Yaja nadamu luyimba ra Joseph Segawa. Chiyakola ye yachusanga mu bigambo. Ebi soke nonga abize. Okay. Ebi semba yonga biasoke. Yamala kufuna lukusa? No. Nadu kaka mambu, Ivantia iti ya luandika. Nigamba, Ivantia iti oboli muandisi. Okay. Tuandikile yolala. Okay. Ocheke, nantichi. Oya soka natula golu imboro, Yesu ndiwo aluzemu. Nunguza ni msajia wakatunda. Omusajia gozemu uli imboro. Kwa Joseph Segawa, msajia watu koja wangali wati. Alibibie, musirise. Okay. Na yesi inga Joseph wakamba, mukuru, oli imboro saku kiza kudu damu. Katu wabikemu. Okay. Owaka lugasi, mukuru,
olawa nino batu wala Facebook page ye yakaba maziga nao ningamba kakati ate mukuru nao bakututeke ekicho atokaba kati ate go byo byotute byabantu okay ochegera nze wali one of the churches in Kampala ye badan so kuyimba ngabati akonti titi by Dora balage nti olimba uno disclaimer nti olimba uno si lwaffe wabula oyimbi Dora yaimba oluyimba luno okay. Which is good okay. Naye nayo gamba mtu gamba mutu ebyo tulimuta nsokuleta ebyensi muno nedda nze nabuza omuntu lwaki kyakye zizona ziyina enaku zine ziyina amadirisa mwewala mu babbi kujja kubba okegere so nze wemba nkoze oluyimba lwange okay. Ebyamagiro ningamba olimba lwange nze sagala mu lukozi sekino nze sibagana kuluyimba mu praise and worship ngaba yimbi abuche batamanyi ne kwaya zezimu siji byo kuyimba mu praise and worship wala toko sa luyimbo kufuna mu sente okay. Ochegeya jango nebuzeko ngaba chiri fine lukozi se okay. Ochegeya wala teli muntu mukalubo wala ne ogena mu duku empalo gisanga ya mitwale 5 no chubya ku mitwale 2 olu ati wano muteseganye nti muganda ngina ko soluyimba luno kino na kino for ministry okay. Not for business okay. Yeah. Omuyimbi wa gospel aloza ni soloza omuyimbi wa gospel asobola okukopyrightinga music we ngataba nno ninze buweleza kuba byawule I can copyright my music na yati wale bajjo kumpita ngabuweleza obo kitegede wale bajjo zanya music wange nga ya ino kuzanya ya oyagala tokola ki toyagala kuza the end of the day buweleza wino gena maso kisoboke echo kisoboke raddala actually abaddageza ko kitanya na endo za tachi tachi nyonyo de in depth obata chije yo bulungi a copyright eno ebuza buza abantu copyright abasinga baloza ekugira eremesa bobo cha kumacha ne ngama nti njagala tuyimbe oluyimba lwa Pastor Wilson Bugembe okay oba Joseph Ngomo bani nga tuina we tugendo dukozesa ewagendo sukka mu praise and worship okay. Nino twala obuvunaanyizibwa na ddala nga nze omukkiriza Katonda kinkakatako okuba akasimu oba okutuukirira nyini music eyo okay. Kye bayita okugaba license oba authorization mu music nti ne musaba nti tubadde tugenda kukola bwetu ne bwetu ne tuyina concert tubadde tugenda kuluyimbayo na n'ogenda okulimba nga nkitegeddeko ng'okitegeddeko era ng'onzikiriza kubanga singa sikikola yene bwabata mugize kati fe system ze tukozesa zisobola no kuga okukugiro chikozesa bizaye singa rona gena wala wali abayine ngombe eno nze moya ninya kati moya ninye so moya nakuvuga na dola moya nakuvuga awena kuwao awena kuwao example eno mu bwetu yingi de nyo gospel industry example ngina juwela ku Joseph Ngoma twasanga music we banji bamukozesa okay. Abamu nga bamukosa nofuna sente. The suspect name mucho. Era oyo mwami suspect name. Bakube simu ne ngamba banange nedda. Fe ngaffe enkola ya fe. Tetumala gajjayo music. Kino njagala abakiriza nabacho bakijemu ekyo kuyiga. Okay. Nti nga abakiriza twalo obuvunanyizibwa omuzungu akita due diligence. Due diligence ya. Kubira omuntu oyo omugaye nti munange music ono gwokozesa oyina olukuso mukozesa bwoti. Baku olukusa. Abamu mwatu batu kubiranga nti nze mpereza mulinga abagamba tulekerawo okuweereza ekibuzo kiba denti gwe oli mufuna mu sente ate kye kyasi ngo twewunyisa nti abali bamufuna mu sente bebakayananga okay. Bali mu buweereza oli mu buweereza ddalanga oli mu kulyaza amaanya nnyini content content ya ekyo ndabanga ekitali bwa kya Katonda songa ate osobola gamba nti ndi buweereza naye sike na kumonetizinga kintu kyoli naye kankiteekeyo Actually mbali ya kuibuza kuchine ichintu. Awaliwa abantu nga bamayiminga abantu kati abataba babera before byanjolo remote areas. Ebintu bino tebabitegeera bulungi. Aja kuddeyo bainawo ka concert ku church ka evening kubanga waliwa mazati ge batuita mnenga gali wala neno njaba kuisenga MC. Olina bayina te. Kubanga abantu babitegeera mbambi ali eri wala. Agamba mune mbadde nja kumayiminga yo kaimba kani aka kaangeza ka Pastor Justin. Yeah. Kakati era ina kusoka kubya Pastor Justin ali aga mama. Ndiye ndi
yeno nakasongola ateso kenkule Pastor Justin ekitegeza sentence zo zibagenda kubanga banfuwa zyo na kitegeza mfunyemo so kemukubire so omuntu waliye naye agala kitegere ntwe tubeye wala tuli mu byalo tuli simanya masaka yo deep down noteka koteka kwa ka radio kabwe abantu batandiko kwa maiming ya kudala naye ambala ngoli nene bajja bamfuwa omuntu waliye yo nakamaiminga ne bamfuwa ainzo kamunange copyright tegenda mtenkwa ateze munaye badde nyimba mune bamfuwa okitegera omuntu waliye yalaba yandi agaddo kitegera omuzungu akita fair use okay okikozeseza bulungi tulaba nnyo mu worship si wanonga omuntu agenda kuyimba oluyimba nagamba tuyimba oluyimba luno luwayimbibwa gundi okreditinze nnyini luyimba fair use kitegeza ogenda dukozesa bulungi oli waddembo dukozesa Noe bakufuwa ne baba kusasudde. Naye nogamba nti kanyimba oluyimba lwa gundi, lwe bayita gundi. Otandisa okuyingira mu kye bayita fair use. Yeah. Ogenda dukozesa in a fair way. Nti ogenda duyimbanga bwe luli tojja dukyusa nnyo tojja kola ki eba fair use. Kitegeeza ogenda du maiminga, ogenda dukola mu karaoke oba sort of. Katika kuweza chibuzo. Wala bato ya Cindy, sijagamba. I watched it. Yes, yes. Yavayo na imbo limbara gospel. I'm trying yes, to remember the song. Bali limbo. Yeah. Weyari aluyimba. Katinga yetu juki ya vade president. Atali president, I think president. Yes. Yavayo na limba. Chogambe saa weno, tia crediting amuntu oyu. Copyright emu kuata. Mufair use woba oyimbi oluyimba na otaluchusa. First and foremost. Kubatu tunulile bintu bingi in fair use. Woba to credit inze. No maimi ngo luimba no luchusa no kore ebibio. Chitelewa chikwata. Chikwata. Nyeba amusasula jukira. Shoje ya kola amusasula. Awali komansho. Nye alu maimi nza alu imbi. Obalu performing. In fact that is performing. Alu imbi. Wetu inzo mtu walida mu fair use. Ya lu imba angabu eruli. Nye te accrediting na mtu walida mu fair use. Chitufu nye ya lu imba angabu eruli. Njia kuwe kizampo, echo chinde ta kuchitwe chila cheba ita sampling. Nemu gospo tu chidabi. Yeah. Njia kudile ngoma ya Joseph Ngoma, ne ngoma ya Brian Lubega, nkole mworu yimba. System automatically zijia kulaba anti, hey, rufana ganye ne oru woli. Nemu obanga wabasabu oru kusa. Baso oru kuwa. Naya oba, bozi kuwa atanozi kula nozi chusa chusa. Gwe nga gwe. Oso oru jiko zesa. Okay. So copyright te tulemo jiro oza nti ekwata obabweti nti ye einamu nayo fair use. Nti chito sobro kuchima iminga bulungi nyo kastoba nga tovode oba totiobode chintu chiringa bwechakolebwa. Dora inacho ayogedde kawo na gama nti omuyimbi abeera mu kyalo natandika okuyimba ennyimba za tugezja Senabosa nayambalanga iye nakola atya okufaana ngoli ate kyo kiba kikyamu eba impersonation nti bwobo zero kito impersonation sako nineko da anio no luthati walio twagende yo mayugi omulenzi yajja nayimba oluyimba omwaka guno oluyimba ne Dangelo ng'omukulu yaita Luthati ku kyalo nga n'ennyimba sente azirya era nga bamanyi Luthati yagula yao so that is impersonation kyo kyeganda nga tayimba live booze recorded era omanyo Luthati ng'ali mu audience ng'oli ayimba nibaka let's welcome Luthati kyokka Luthati omutuufu bamutadde ku post okyeke omuvubuka yajja nayimba omwaka guno byonna ng'oli byayimba Luthati yasituka bulungi n'agamba muvubuka we bali kuyimba